akalulwako okuddamu ehoye mu okuyuza ekifo kya ssentebele ey'okutaano keyongedde mu bbugu musaaminsi olubeera nabbanja bw'asinkanya abatuzi b'ekisukuma kijonjo obuseruka ne kabaale n'abakisa gavumenti begenda okusitula embeera zaabwe nabbanja abadde aweekeddwako Othman Mubarak Mugisha akwadde NRM bendera ategeeza nti gavumenti yakulagana n'abakulembeze ebitundu batuuse obuweereza ku bantu abakulembeze abasinga bategeeza ssaaminisita nti bakyabanja babalirire ku ttaka lyabakolebwa emirimu gy'amafuta abaali within 500 meters abandi tebakasasulwaga up to this day kagino bwe yaizire yakalagira bakole assessment kyokka assessment ege kuzuuka teekako oluwagana ati Fredi yamugamba nga minisita omubeezi w'ebyentambula akisisa abantu b'ekisukuma nti agenda kuleetayo ekikugu beekanye balabengerera abantu abo gye bayambibwa kufulamisa akagire kandi numwana wanyu womuka ati muteere kulungi akalu kyamukanga gye tumala ensonga z'oluguudo hamu neibaale byandagire mufune akazina mugaigahali nabbanja ategeeza nti gavumenti eswazize buweereza obutuusibwa ku bantu manifesita NRM mu myaka gino etaano ekizibu kyamasanyalaze kitwaire ategeeza nti amazzi amasanyalaze okulirira abantu n'ensonga zitteka zigenda kukolebwako atija sindika kijongo minisita webyeita kakwija hamyenki njakulenga okurangwa isine nahanabakoo mugisha awadde obuyama eri abalonzi nsinga alondebwa wakutandikira ku nsonga ezituma abantu tuyinayo abakwetegeeza ennimi zaitu mu marwaro kupeeka muyerero nabapeeku gyomanya edoma eriyaca ensonga ya pdm lombamu mwagale kuta pdm kanza zona za gavumenti tumpumpa gavumenti ensonga ya masanyarazi yaziwandiika ekyoogisheke nizo tukwenda kutandikiro ni mukyatukwasa entebe olukukuddamu kakubonga 14 omwezi guno nga mugisha avugana n'abantu abalala okuli Vincent Muhumuza eyeesimbyewo ku lulwe Moses Agudo wa NUP Patrick Musinguzi wa FDC ne Mukuma eyeesimbyewo ku lulwe Ismail Kasoha yakusakidde Gulyenkulu Awakadde TV.